Aha. Nanga majia. Namagenda. Nyango tumila ku MC Fanta. Ugambo utia bro just know. Chakabi wale kubango kwa saganya midi mpola mpola. Unagamba hello drop me. Poor quality by Kafero. Aina yaka mbaka poor quality. Oluimba poor quality Kafero. Ya luimba ne immaculate na video. Hey. Hey. Eyo jakamfuna ko producer wange mnange nabo rucha sinzemu ati nyimba zonaze yayimba ono na gamba sebo feduli walangira bana etemuku basimu like send messages ye zeza zentani so kusoma kati bwo kuba simanjo boyagala kungamba kwate kutaka ku muzindalo omanyi asebo feduli balangira abemamba kakoboza era jajja fe ye mutaka nankere ebukerere na naka biro kafe naka biro naka biro anti awandise kabiro bweba tiyo naka bi naka biro kafe gongolo libagambe sibakawero kakati no mubyonanze manyinti kati yawandise bya badan challengeinga munansonyi wanze gwe nayogedde nti manyi yagabunga nabade sigama nti ezo teziliyo jeziri na yenze sinnyonyola ke sikola ki chota manyo li mutufu sinyo nyoleke simanyi na bade nkugambe yange je manyi ole butu filacho vula nange nkunyo nyodo bulangira bwa ne kiriza nyo kubanga na waka manyiwe wa nagenda manyiwe bulungi hello data tv I'm Alvin the nail doctor entebe kindly drop me dipo nazigala by prince job kwa feru twaka kubya kayimba ako mwebale kubaba nenga mugoberera chitufa abantu bali mugoberera mwebale kubanga mugoberera tuli mu memories aiza mwana mulenzi mwana mulenzi eza mwana mulenzi prince job at the late Paul Kafeo, the golden boy of Africa. Oshigira bulungi. Nzalwa ye masaba wali. Yani. Kafeo. Masaba wa. Masaba tuke nkokonjeru. Bato de ko kono bodi nga gende. Ado geze logama masaba bulangu mwoko ne butambula uyu mwana we wafe wali. Anti masaba. Okunja. Bayita u masaba. Masaba. Yalwa wali. Twatu kange ngoma nezivuga. Ye musajja yamenya liko de mubulamu ne mukufa. Tenadda mukubeerawo. Kafero abantu bali bagenze zika bukunja ulaba nti fe wafe totuka bukunja wafe baita uchagwe chiyola abantu kabatandikira chiyola na emotoka bwe twali tugenda kuzika emotoka twazileka kilometers 8 baba ama motoka ne pichi no bugali kwama kafero yamenya liko dinga nga mubulamu ne mukufa kubba obugali no bila pole motoka nachi kafero yali wakuzika kusawa mwenda naye waliwo n'omuntu eyatuka ku ntaana enkeera naye nga yabaddewo yasuzeewo nga yenyiga kutuka ku ntaana wali musula yo kati kafero sho okuziika kwe nkumanyize nkuyita sho nkugerageranya no kwa Ssekabaka Sir Edward Muteesa lwe baleeta enjole ye kuba abantu baalina akulabye nga baagala kuyingira kasubi kuyingira nga layini ezimu ziyita eri ku Nabulagala Road ezimu ziyita eno nga naye bagenda ku kasubi bayingire mu masiro balabe ku njole kafero yali omuntu kalenda we yalagira ensi yonna nokkiriza nti kino kizibu ekyagudde mu nsi Prince Paul Kafero yeah Hi Dota TV, I'm called Sewava Mukisa from Entebbe. Kindly drop me. Muchala Mugerwa by Hamani Basude Kale. Producer wange ndozo kitegedde. Tutambulira mu bulamu bukadde bannaye. Buyimba bukadde mwe bali kubanga mugoberera. Hi, send me. Buladina ndi bakoya. Buladina sina mukubako. Buladina sina mukubako. Producer wange jamumpa. Olwobudde butuvuga speed anjagala tutokeko wano kwene ensonga jitunyizo bantu kugusiza nyamaso bantu bangi bagamba Prince Joe Paulo Kafero olwokuba yakyaka nnyo mu bantu olwokuba yatambula nnyo abantu bagamba mbu yafaka ukakasa sikamu kenenya ani Prince Joe Paulo Kafero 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 yafachi Kafero nze kubane Kafero yafanga lero ngegulo yamperekedde nantu sa ku gate ya St Francis Hospital in Zambia netwaukana Kafero te yali mulwadde wa siri Kafero te yafa siri Kafero yafa tujitoba ekibumba kyalemererwa okukola omulimu gwacho gamba yanywa nnyo na ayitawo ngatetalya Kafero yali simwagazi wakulya emyaka gyonna gye twaba naye nga tayagala kulya yabanga alya nga alya akamere bwe kati n'aliirako ne bugreens bwetyo nga yendyaye naye nga Kafero yafa
gamba ebitundu ebimu ebyomubiri byalema engensigo na inanka n'ekibumba byalema okuba nti bikola omulimu gwabyo n'abanga obulamu tebwasobola genda maaso otherwise yalimula kuki yali talia anti chava kuki yanywa nnyo walaji walaji kitegeza yaletera obuzibu ngera mugamba nti kafiro laba walaji abotole pipa olwo omuntu manye ekijjo budenga n'agamba nti yali amunywera ogundi yatandi okutuwanga bia gwe twatambulanga nayo nga tugenda na makuleti naye nga bagezaako kumujja ku walaji era nga bia yenaye namugaba ye na kayuji yanywanga yuji obano kabao nga atamanye agira ati tajjaako nga yinza okunywanga munano anti abantu babamulabanga amyuso nebagamba yosirimu ne kafero yagenda okumyuka emimwa nga wa myaka 14 walaji ngatanywa wala jingu 14 yalitanywa nibwo jakula ejo je mimwaje bayite jaka babi nge mimwaje mimiyufu na ikafiru yalina sirimu era mubalwada aids te yali mu kafero na ndoza basewe ne banyaba balabi ba Delta TV na dalamu abaliko ndoza mukitegeze zenki echo nkirina ko bujulizi anange kintu ajo nachukulira ko jasize bade njagala clarifying abantu anti abantu okibi chechiri che government abantu abasinga obungi banyonyola bye batamanyi kafero talwalanga ko kusirimu kafero yali mulwadde ekibumba n'ensigo nga naye kati omuntu atalya tanywa nga atanywa nnyo omwenge bye bimu ku bintu by'obosuubira okukola ki ate kafero yali tanywa nnyo omwenge kafero yali nga gwanywa eddaago nywa bubi yali anywa bubi yali tanywa nnyo yali tanywa bubi mwenge wabula kafero gwali mwenge kati kitwale kati kafero yali yatuke kiseera nga tachanywa mwenge nga ye mwenge nga ye yenyini gwe mwenge ngira kafero oba yagala kumanya mwenge kyoguli maso tuno nga ye muntu gwotuka kona gwe nota tawana gula nze kafero mwina ko liko DM kafero yamalake bange ku kibuga yava mu kyalo yadda ko mu kyalo ennaku bbiri mwenge ne gugwa mu kitundu anti kafero yaine ekintu kimu bwe twatukanga emasaba nga tugenze kununa ku twatukanga lwa kubiri emirundi egisinga nga jja ye ngoma yali yagula seti ye ngoma lwe twali kamengo n'agula nankanizo ne tugula empambire engoma n'azitwala eka nga jjayo ne zivuga abantu b'okukyala engeri kafero yali muntu ayagala abantu ng'alina hospitality kati abantu nga bakungaana nga zivuga nga buli weguli nga guvaayo nga bagugula ne bagukola ne baguleeta kati n'agumanyiira nga omwenge bulamu bwe kafero bwe tuba tuli bakwogera endongeno yagifunamu yagifunamu nnyo yafaali mu bupangisa oba kafero teyali mu bupangisa yali makaage yalina maka gamilioni emeka yalina maka gemanya ge kajansi oba tuyita always oba bakitende around there ngalina ne masaba ge kugomanyi amalala nze awalala we nali manyi zali nyumba nga apangisa mpangisi bisi dikilo ya muzimbira ku nyumba si kirina ko bukakafu bwaba ya jimuzimbira bakolagana wakati wa bisirikirwa naye nazimbe nyumba nga yabisirikirwa nga si ya kafero otherwise nyumba za ya kafero yeye yali ejini kafero chogamba yaleka ko kubintu nga biri wa seri nyalye ebyali ekyamanyako nze kibye nali manye ebintu bandi eyakulabako yali naagirekawo naalekawo amakaage age masaba na again Brian Junior agambye hello Rastafari and it's your one number one fan Delta TV please drop me Bladina ndiba ko ya Bladina ngina mukuba mwe bale kubanga ku emuli mukibye bujuko ne unyiza era abantu balimba zembadde manyi nti ya fasirimu bankubire dipo na zigala kale mwe bale kubanga okira tereza abantu bantu yalina watuzito baziita failure zaaki kidney failure clinical failure kidney failure ne liver failure kati walaji bwabeera omungi ekibumba nekyononeka ekibumba manya nti bwe kyononeka n'ensigo ebatejja kukola mulimu gwayo kiba kitegeeza nti omuntu ajja kufa kwebyo ebibiri buli okubaako ekifa ate ekibumba tolina woyinza kijja n'olina bwagamba nti ono mukwano gwange kale atajja kikuwa
chokanga atasobola kuwa ensigo era by then singa kyaliwo nga basobola nali nsobola muwa ensigo naberawo singa yali ensigo naye bwe bitu biri kafero yafa bulwadde bwa failures za bitundu ebiri mubiri so slim nedda aba na Uganda chatukoze bulungi nufuna omu ku bantu zeda sose kulowoza nti olwokuba mpangadde nnyo naye mbozi jetuze tunyanga ngamba au alude nyo mwenda su kusana kutu kuatanga ate omuntu kwa sasu semoga ambiyo cha tugenda kupaka na tuogirako mkusana kutu kuatanga omuntu kwa tugenda kuogirako ya wangara nyo na irando zembozi muji ulide okufaje tuavude nga mula ba omuntu kwa yogirako amumanyi era tuwebaza nyo clarifyinga ya bandu ni batani kwa vayo ngono omuami agami nti ye achitege deka tindi kafelote ya fasilimu gwebobo ya galo kumanye vila lebi singa u tuwalinze naline Godfrey Kizito Musisi ndagire Josephine Nabitaka betuwa tambule nyo nga tuline kafeeroyi nga tubeera very close omu kufe nga tate kwa kubula waliani okumuku umanga atambulira mumbera jate kukubeera ulari Godfrey Kizito Musisi wali ne Josephine ndagire wali nabana abalala omuli omulala bamuyita Tone Plus akwata video Tone oyo naye tubadde naye emyaka gyonna nga tuline kafero bwetu n'omulala mugerwa ebbanga lyo wangala kone kafero oliyejjusa siriyejjusa ebbanga lyo wanga denga tuline kafero omusubwa musubwa kubanga nze nali mwagala lwacho nti kimuti yalina composition zenjagala zitia ngabadde ayimba ennyimba ze ngabwaye alina kye bayita introduction twafuna omukisa twali tufunye omwana yamuddira mu bigere ya radio mukuyiya mukuyiya ngamba like yali amufananya amuko really kale omuntu asobola amufanana mu asobola okugoberera kafero bwe yali akola ne introduction nina biki bamuyita Angelo Sekandi ngamba aluze mu nyimba za fezeno kati ate mzina za bandi bichibichi. Neno R&B bichibichi. Gundi ye yali ayimba radio. Yali muyi yangalo lulu olimbo lulu yanga. Mwana muto. Kama mwana mwanja kuma kubu mtona ayye bintu ebirungi. Eraze nsiba nsinzira ono ngamba abantu singa Prince Joe Paulo Kafero. Hama ni basudde. Eri Wamala. Radio. Sechibogo. AK-47. Ariat Chisache Mati na Angume. Singa mukama yali tanaba jamula mbwenseno ngabacha ali mu industry ya Uganda. Singa tuliwa. Na ba imbi ya pasikatenga bwana uwe bali. Mwana watu tetuandi ba deje tuli. Tetuandi ba deko je tuli. Ida kubaba ali uonga tebaso kakufwa. Ngana hira tetuli na je tuli. Ba ali uo, nyingi hira tuli wetu ali. Anti ze nsubira mo gamba anti. Abantu mwana be menye bageno tuko kufa mbula mbwensi. Alinga ba inetofali deni li batadeo. Kubanga botunuri ya kafero ya leka uo HT wacha Golden Boy of Africa. Africa yona. That means akutaba Nigeria. Kubate echa chitiba tebadanga mchiga bila muntu yenna. Ngovude kubina bia social media. Kafere chitiba chovato soboda duga bila. Kola chintu chilada noru gaba. Noru gaba chitiba angache yalina. Te ya yimbo uru yimba as a song. Chifamu nefuka legendary song. Kati uru yimba lwa kafere uru warumbe zaya. Gwenawe nebu uru yimba terueta aga kumara kusaba muntu. Wefuka legendary song. Abantu baba tebakya arusaba muntu duyimba ngaboda bolibwa abayimba ngabadde ayimba olima asema timba chikwabanga abasibe mbuzi musibira bwerere arusabani arusaba olwa nono ze nyimba anti zo yimba waluwo luyimba lubayimba ne baluteeka ne rujja ngi ababayimba abayimbe nyimba joint the world tochayinza dusaba muntu ngo luyimba zafu abantu ba zafu ka gundi legendary song nje olimba lutuka ne muluteresi ngobudde waliwo budde bwazo nga ensi ne olukola ki kati ogenda okulaba ngo oli wabali wonna olufiirwa omuntu akuba walumbe zaya tochasobola mugamba nti oluyimba lwa olufiirwa omuntu nsonda nya walumbe zaya sawa yokufa sawa yokufa ina nyimba zilinga 10 sawa yokuzawa sawa yokuzawa nitaka ezobwetu nga yimba ziyimba kati kafere teriye mu kibiji bakizibu nyo muntu mulalo kubo luyimba olulala bweruti nga enyimba za kafero nga olu luyimba esawa yo kuzaa nwali luyimba kiro ya gamba banange sawa yo kuferi ke bibuzo nange paulo jenda ke baita walumbe zaya naye oluyimba olo kantu alo mukisa guno okutangaza abantu oluyimba olo erinya lya alo site baluyita walumbe zaya bwe twali tulu recordinga mu studio ewa kasajja oluyimba
ngaluyitibwa olusibira mubwa olumbe olusibira mubwa lyerinya lyo ki anti olumbo olusibira mubwa kati ebintu byebyalinga byesukusifu nyo kati era ne sho yakolebwanga ekivulu nga kiyitibwa olusibira mubwa aina no rwimbaro yakola rusia rusia yali alumbani sinza kugamba rusia mola wachi nyozi yali ayageza ko wali wo omuwala ya mu ya mumanyiro bumanyizi ngabona ku kafero ko nategera ne ngamba ndi si kirungi kulumba artist va kubine byaba na ne kubasudde kubane basudde nayo waliwo wetwali ne bamulumba naye na onakuba oluyimba munaye basudde yaliwo ne munaye basudde samu wanyobude ne ngante music yali mulungu anti basudde yali ye yali mwewulize batia mwewulize bato mumanyira ngata temumanyiganye nateka filunga nebo mubate mumanyiganye mwogera ne mukolachi basudde yali ne nkola yi yali na principles ezize za atambulira bazi basudde asibuka Masaka bubondo Luwe. Ebu bondo. Ono. Chagwe. Nafati. Nafati. Rishitu ina yoku muntu. Iso mu. Imi jebali ye chagwe banji. Mpayo wa balalanga basatu. Gundi. Neo baba avao. Aba imi. Nene aba imi benziju kita banji. Na yene sinza baku letea kati. Na inga jebali. Kupatu badena wonga ila bonaba na chagwe. Panayi. Bantu banji bava Masaka yo. Masaka. Balino kufayo manyi. Masaka yali gundi nene. Kitundu kinene ate kyali mwe kyasoka okubaamu ebyamasanyu kuba walinga yo tropical in nga nayo ekyakaza abantu nnyonnyo nga waliyo ne Arizona nga ate ne kituke kiserera ne baddamu ne babeera ne walubu nanka yalinga nga enona n'abantu yesinga n'okutta abantu biseera bya AIDS nga baba noneno ne babatwala eringa endonga eri eyo singa omukisa gujja mwami Sematimba Chemaji tachisoboka na singo mkisa gudja. Nofuno mkisa uguzo budde mabega. Budde chibo wandizize mabega. Mbula mubo. Budde wandizize mabega. Wenadbele da omu kuba manager baka fero. Kubanga. Mbula chobu zize mabega. Tewali chesafu na mbula. Chenandi aga debisele ebi. Tewali chesafu na. Nga wengama ndi njagada sende nga kafero. Achimanyi nti nino kuzifuna. Nga zimpa mubude. Nga atali abuza yali akwata sente Godfrey Kizito Musindi mukuru Sematimba yafunye sente. Mukuru Sematimba amanyini tulaga jindi. Entambula yeweri. Ekitiibwa kyali kimpeebwa kafero. N'abantu be. Abamuli muli ku lusegere. N'okubeera obubeezi nga yosho. Nga nina okumanya nti gyeri. Nsalewo enakkirizibwa oba tekkirizibwe nga nakyo kimpa. Omuli okwenyumiriza omule kubirembe gino waliwo ekintu ekitambula kyebagamba nti collaborations lwaki abayimbi bedda abasinga bali tebagaba collabs abayimbi bedda tebagabanga collabs kubanga yalinga yesobola okweyimirizaawo kyogamba kati bana abamulembe guno abagaba collab tebesobola abalemereddwa nga alaba bagenda bakita Kamidioni okuwa bebe kulu korabu baba limereddwa. Kuba ko omwale mereddwa atasobola kutuuka munne wali. Era kwaba ababiri kubeera ko omu alwana okukola ngomu. Misa chisema kula kucha kumachana wa karo nantongo korabu. Kuba kale mereddwa. Misa chi awa karo nantongo. Manya umanya nti karo nantongo ya yagara okutuuka kule voyani. Andi katinange chembuza. Uwa mkubo aba yagara. Harwacha wa imbi bedda. Bali tebagaba korabo. Kupibala bayan tebe sobra tuka. Umanyi korabo ya edda che ya vangebele nzibu. Ntingoria imbo uru imba. Nga yeye. Yeka. Nga atene shozi wezikorua. Uwa mja kubawa kora walaranga. Numu lana kora walaranga. Tulimba rumuwa kora kora batene. Buweruba rutunze. Duba ruba kutulamu. Nga buweda baka kati yajja na kavera. Wundi abadenga bwakora sho. Nga ebitundu byoli tewali abiyimba kati kolabo nge ebaye kusalidde bwereere tebatejja kugasa kolabo ebagasizza kubanga ennaku zino obadde ofuna mu luyimba lwokoze naye luli ng'okola bukozi kunyumisa sho nga bwoli bwampozi ofuna ogenza okukola sho abalira bashoyo bali ginyumirwa ng'ate tosobola kukozesa basudde n'akola ne sebata ng'ate buli omu ku wikendi akolera wawe kati oluyimba lwebayimba luba terujja kukola Era kyovola oluyimba waliwo oluyimba lwebaali baagala okuba abantu abasatu ne Lugana. Abasaba ne bannyabo bwetyo bwe tutambudde ngenda kusaba Mwami Sematimba mu bigambo bye bisembayo ebyobulamu.
ebeluna kuluno mu Delta Force webaze kubala ba Delta Force webaze kuba wagizibo bawagiziba bamwe obasibira kone kuntanda abalabi ba Delta TV mbebaziza nesekwebaza okubanti mwe 10 de ku Delta TV kuba banji nyo TV nyingi ezibeerayo naye ne mubanga eno je mulonda watene mulonda wo Delta Force. Delta Force weyongero jiraba jirindenga ojibereko olwensonga nti ejja kuleetera abantu abamanyi abajjo kubulira ekitufu kyennyini ebintu ebisinga byenkugamba tekuliko kye banyumiza byonna nabirabako naliwo ate nabyetabamu wemba kubiririza mwagale nnyo eggwanga lyammwe mwagale nnyo olulimi lwammwe mwagale nnyo ebika byammwe mwagale nnyo TV esobola okubeerako ng'ekuleetera ekyo kyennyini kyonaafunamu so si kyotaafuna sagale ekuleetera kyonaanyumirwa njagale kuleetera ekyo kyonaafunamu nga kati kyofunyeemu gw'abadde alowooza nti kafeero yafa siriimu kafeero teyafa siriimu yafa kibumba n'ensigo bye byali bye byafuna okuba nti bikyasobola kukola nga bwe biteekwa kukola nemba kubiriza era mweyongere okubanga mulaba Delta Force kubanga ejja kubanga ebaleetera ebintu eby'enjawulo bingi byona bagatumanyi ndi omu ku bantu mpoza abasobola okunnyonnyola okuva ku bayimbi ku Eli Wamala we yabeererawo nga wendi twazunganga ne Moses Matovu ne leero weetuli kati bwe mba nkunyumiza ku kyami nze teriiyo njagala oleete oba misaki Semakula oba Jofrey Lutayo oba ani oba abayimbi abali mu myaka egyo oli agambe nti Sematimba simumanyi omanyi wakubuuza gwe wayoliimba luyimba ki nyinza obutayimba naye nga byenkola bisinga gwayimba kubanga nawe oyinza okubanga oyimba nga naye teriiyo ayinza kumanya nti oba wayimba ajja kubuuza wayimba nga biki ate nyambuuza ekyo simudda mu kubanza nti sidda mu mbada mbada kigambo kitegeeza ki kabalagala omulumeko mbakubiriza okuba nti mwagala abayimbi bammwe mulemenga kutulaga nnyo nti mwagala nnyo abayimbi abo nga bafudde nalaba omuyimbi omu nga afudde abantu ne mweyiwa okumala wiiki namba mugendayo naye nga yakolanga sho nga temuli nnyayo mufube nnyo okulaba nti shows z'abayimbi ze baba bakoze abammwe abaakuno muzijjumbira ne muziraba kuba kikwetaagisa mutwalo gumu okugiraba naye ate okugenda mu lumbe okozesa emitwalo nga abiri onywedde okola biki kale abayimbi baffe abaakuno tubawagire nnyo tubaagale kubanga be baffe tuleme kubanyumyako bunyumya kakati olwaleero nnyumya mubyagala obiwulira kyokka nga bwe yabeerangawo ng'akola sho nga muwoza temugenda mu kadongo kamu kale ajalo kubajukiza nti mwami Sematimba nyizo okumweyogerako olwokuno olujja tubeeko emboozi endala gye tugusa tumanye kubanga omukulu ono agamba asinga Uganda obukulu Uganda ngisinga obukulu ayinza okuwakana oyinza okuwakana bangi nnyo manyi bawakana naye tebawakana lwakuba nti nno beekakasa kye bawakana naye lwakuba tebamanyi Emboozi tujja gyeyongeza ajja kwongera okufuna obudde ku lwokuna TBT Throwback Thursday tutambula nnyo mu bulamu obwo tuongere okutuula tunnyikize tunyumye enyumyemu wamu naye ambeebaza okubanga mwekumide ku Delta TV Delta Force kuva saa mwenda paka saa kumi n'emu mbadde paka lwakutaano nange Sanikaizi mbadde muweerezaawo nkugamba nti batuteekamu omusimbi oba batuvujjire okulaba nga sho ono ebeerako ku mayengo gongo otulaba babayita ba Chapa Gen Enterprises basangibwa mu kikubo Graphic Building shop number 03 abaana bali mu kudda ku masomero omwana mwe products za Chapa Gen Enterprises mwana mwe products za Prestige Majalini. Okitegera bunyine. Naye ngira kujukiza aba Anjo Estates basanga banansa na kunansa na business center. Gwe na agale taka kibanja mpola kupuntira kuzimbira mu nyumba mutakalyo. Okitegera bunyine. Atenga bayine chenja ole kibaina kibayise Njovu Junior School alisanga ku chawamala. So, I will link up tomorrow and lunako lwa nchara kutano chetuise hot seat.